tegerezanga ebintu bisatu ebikwatisa abantu abo. Buli alina evidence mu kalulu akali mu gomusango gwo guli mu court. Wakuuma ka kalulu. Nakuuma. Oyina evidence ku simu? Njirina. Kati gwe drone gwe gwenoonya. Kulufiga bonga tebabakubanga. Basi baga katonga tebabakubanga. Kakati n'olwekyo ebintu bino mu violence mu biseera eby'obutabanguko wabeerawo bangi nnyo ababifunamu. Okitegeera? Kakati n'olwaleero omulabe waasobola okukozesa akakisaako najjira mu drone etali ya government n'akutwala. That's the bad thing about insecurity that is organized by the state. You don't know who is who. Okimanyi nti olwaleero osobola okwambala ekyambalo ky'amagye ekyefaananyiza ekyamagye n'okiteeka ku mutto n'oyita kuba traffic ekiro nga tebakubuuzizza oli kano ki ne bbaaliwa ye ey'amagye naye nga gwovuga buvuzi otaddeko kyekifaanagana kubanga otaddeko ekifaanagana ekyabo banna naate nga mu nsi endala tosobola kuvuga lwe Rwanda tosobola kutambula road block 2 nga tebanakubuuza ekyo bitambuliso yiko wapi ogamba oli kano. So ensi bw'ebeggwawo gavumenti ezinaatera okugwa ebyo byonna bijja era n'abaalaba ku ziri tebyewuunya. When the center loses power buli kintu kigwa kubanga power is a secret item tekyeyalingibwa singa sitaani yafuga eggulu naye lwakuba nti kati abalina power bangi buli omu alagira. Tuvulaba ng'ogenda ku poliisi n'oloopa omuntu ali mu ngoye za bulijjo yakutta omuntu kati omuntu oyo mugenda munoonya mutya. Bobi Wine leero ezizinze lisiti y'abaana 205 President Museveni yasomyeko bana. We have them. Ayemba Paul Kasirye. You will give that to the media. Tetuuse mu level ng'abantu balina okwenoonyeza abantu baabwe ng'ebyabeeranga ennamanve. Akati n'olwekyo gavumenti eno balina okukkiriza baddeyo ku drawing board okugamba nti what has gone wrong n'akantu kabadde alina ka peace. Abantu bagawange twebaka otulo naye leero buli woolaba drone abantu badduka buddu. President Museveni nga boobote ali nabo abaagala okusuula gavumenti si be ba Bobi Wine abakwata abantu nga tebagoberedde mateeka bebalabe ba President Museveni nga baamini mu 71 be baali abalabe Uganda yeewuunyisa. Kakati n'amini naye bambi naye we yafuna obuyinza n'atandika okulaluka ali Nyerere ali mayiro 5 okuva waali. Nyerere is the problem. N'atandika okuwalaŋŋana ne Nyerere nenga mu butuufu mu bizibu bya Uganda mu 79 Nyerere yali ayingiriramu wa okitegeera. So ebizibu bya President Museveni ye income inequality abo singa ababbi ba sente singa bawamba n'abaleetera bakomando abanyozi b'ebisakiro ababbi sente zo malwaliro. Gomanyi President Museveni amala akwatayo abantu 7 ababbi ba minister ab'amaanyi n'abayisa mu State Square nga tebali mu ngoye ensi eyinza okuba enduulu nga afazaali. Uganda eyinza okudda mu mirembe abantu ne baddamu ne bafiiringa nti alina kyasobola okukola. This is a 8-year-old leader. People tebakyamu respectinga afugira ku mundu omuntu n'agamba amabaala angaggadde negeggula akati n'olwekyo banna abamugamba nga amazima yabejjako bamuhwezi baani n'asigaza ababbi abamuleetera ba investor ab'ekifere. Sitaalini yakwata enkoko n'agikunyulako ebyoya n'ejja omusaayi n'agita ng'eri mu bulumi edduka okuva waali naye bwe yajjayo empeke z'akasooli n'agisuulira bw'ati enkoko yeetoola n'eddanga eri akasooli yatengedde wa Sitaalini. N'agamba abalasya nti baddikiteete bwe tuba tuvuga ensi bwe tutyo bwe tubeera nti ensi tugikola buli kimu ne tuba abantu ne tubateeka mu safe houses naye era bwe tumala ne tubawo obusente beerabira bye twakola ki bye twakoze. Kati be bannabaabufuzi ba Uganda nti President Museveni bamuvuma wano ku kamera naye ng'atigomeza ensi bw'ati
naye ogenda okulaba nga bamaliriza beetoolodde bye yabakola bivuddewo. Okay, bana Flash Lecture ne Uganda tuyenza mwebale kwera munaffe, mwebale kubima ku mukutu gaffe. Tuli basanyufu nnyo okubeera wamu nammwe. Omanyi nnaku zize zitingana nga mubuuza Tamale Junior yabulirawa. Ekituufu Tamale Junior abadde alina byakwasaganya mu nsonga mu ggwanga awamu ne family. Byonna bingi adda akwasaganya nga ali busy somewhere. Kakati olunaku olwaleero tufunye omukisa tuli naye. Nga lwaki tusoze okumulaba olunaku olwaleero ensonga zino azinawo naye omukono kwa musajja wa Nuupo an activity and things of that kind. So n'olwensonga eyo ne tumulaba twogere drone ziwamba nani manti drone yamutwala munnange katumukuddeko betubevi katuli naye twogeremu tulabe drone azogerako ki naye ng'omuntu ate n'omusango guno struggle yaggwa oba ekyaliwo nga kyetugaze okwebuuza Juni. Yes, so yebalo akodde obulamu nebaza abantu abalawo omukutu gwaffe guno Flashlight Uganda. Mbadde mbuzeemu ffe wairo. First of all mbeera busy olw'ensonga nti nina kampani yange eya tourism. Ate covid yakubye nnyo tourism nnyo. Ekyokubiri nange mbaako n'ebintu byenkwasaganya kwa media si mulimo. Just ojja wano no enlightinga ku opinion yo no diet n'okola. Lwakuba kati politics gwafuuka mulimo. Kyekyo kyokka ekizibu nti omuntu omuleeta wano ekisinga obukulu kali kwoteekako Tamale Junior a psychologist and an activist. Kyekulaga nti nina professional gyengwamu era bwe mbanzija mu byobufuzi bino tekindeetera kusuulawo kiri kyenakola kyenasomerera ate nzije mu politics. Politics si mulimo wabula buba buweereza service gye tuwa abantu wano okubwe buweereza. So omuntu oyinza okubula ng'olina byokwasaganya ebirala ebitali ate mu politics weweewo nga nebya politics nabyo oba obifollowinga ate ng'obibeeramu. Kati nze stage gye natuukako kankubulire professor baana abo kankubulire professor stage kati gye twatuukako is mukulaba nti abavubuka tuba inspiringa ne tuba motivatinga. Ekintu ekya affecting abavubuka mu ggwanga lino lwaleero loss of hope, motivation, loss of hope, motivation. Olw'ensonga nti kakati waliwo abantu abali baagala President Museveni agende nga yawaayo buli kimu n'aleka n'omulimu gwe. Today is stressed, aluzinze hope, awulira obulamu tebukyakola makulu. Alabira ddala Museveni has become one of the things that stressors, ebireetera abantu stress. So is one of the leading stressors. Just to mention the word Museveni here in Uganda, people get annoyed. People want to. There is one person gwemanyi yasazeewo okukwata ekifaananyi kya President Museveni akitimbe mu maka ge mbw abeere ng'agamba abaana be nti Museveni mubi. So there are a lot of stressors in this country, and as youth we must motivate them. Absolutely. To see that there is a life after elections, to see that they continue in a peaceful way to demand for change, but at the same time to see that there is something they are doing for their families. And because at the end of the day it's what the food, additional food on your table. Because being in a struggle, you can be in a struggle, but at the end of the day you are supposed to eat, you are supposed to go to the hospitals to get medication. But when you reach at the hospitals, there are no drugs. The nurses don't have the zeal, the motivation to work too. So everyone is stressed in this country, from the salary they pay to this government officials. Namubanje emisala abasomesa kakati omusomesa abanje omusala gwosuubira otya okusomesa omwana n'ayita. So kiba kizibu nnyo buli omu stress alina waagisanaga. After all we are not paid. We get our salary rate. Why should I come to a lecture room? Mfe n'abaana. So at the end of the day, the education that they get is to make them that is living a life and surviving in life. So the education that we get at the university is live a life, but they don't help you to survive in life. So if the cigar
eryobuyigiriza erisomesa abantu bwe libanga nalyo sirimativu ojja kufuna abasawo abatali bamativu half baked abantu baffe mulago nenga negligence yesinga obatta nazo nafirwako mugana wange mu ddwaliro n'ebimu ku byamutta negligence omuntu n'avaamu omusaayi ng'azadde nenga abasawo tebafaayo so obutafaayo bw'abasawo mu malwaliro byebizibu bya mwami Museveni sifa abanuupu omanye ekizibu kya Uganda ba president balwanisa abalaba abakyamu nobota yarwanisa Kakonge secretary general wa UPC at the end of the day nga ba Kakonge sibe bali na sikisa Kakonge Grace Kibingira aya Grace Kibingira ali akyawa nnyo obote era mu 1966 crisis wojisoma teyagenda kutuuka okubanga obote naye abali bakyawo obote ye ate yarabanga abalabe yaraba balala nenga baamini abawamba obote mu 71 ate be bali abalaba abatuufu so omukulembeze atuukana nalaba abalabe kati ya President Museveni amanyi gamuliko Bobi Wine ne Bobi Wine siye mulabe income inequality abagagga nnyo n'abaavu baavu nnyo ebbeeyi emmwanyi edda tuyasomesezanga omwana ku mwanya ngasomesa n'omwana n'amalako n'olwaliro Uganda ne economy eyimiridde kuki tuyimiridde kuki awaniga agricultural country now we are military country the best thing we are exporting is violence all over the region. Take our army in Sudan, they fight, they kill one another. Build your own companies. So you mean nowadays our military is the center of concentration? That's our economy now. As long as we export them, our soldiers to other countries, that's the main cash crop we are having right now. Because there's no coffee, there's no sim, there's no vanilla, there's no cotton. Special force. Engoye zaayo zikyava chai ba Uganda build Uganda nga minister byogera enviri ze Saudi sharing ze Sweden nga tozo mu Indonesia njala za Bungereza kizigo cha Bungereza yaga ba Uganda build Uganda so ebintu byewunyisa era nze kyenagamba nti tulina okuddamu tutulenge eggwanga tulabe yose Gondi yafuga emyaka Yugoslavia General Tito yafuga emyaka egisoba mu 3 bwe yavaawo Yugoslavia yekutulamu yafuna ebizibu bingi ekisinga okuluma olwaleero be banansi abakera ku makya ne basasula omusolo okulaba nti kale enguudo teweewooma binnya okulaba nti kale bw'ogendako mu ddwaliro ofuna eddagala eritandikibwako naye leero health center B ezitandikibwako mu regions zituuseewa ku myaka 3 mu ekyo ebyono byebiruma abayaaye emirimu Judicial Service Commission bwe beegaba emirimu bajja announcing mu bantu ne bamanya nti mu ministry gundi waliyo omulimo ne qualifications edda twasomanga amawulire ng'emirimu tuginoonyeza mu mawulire leero temu bakuba bukubi masimu bamala okugaba ne bateeka mu mawulire nga bafunye edda so unemployment yes eruma amawanga gonna tetukigana these are global challenges but percentages vary nti kama wanga gali gasobodde gati unemployment yene yabavubuka because obo yagala okuyamba omuvubuka ow'olwaleero ova mu elitism nova mbambala amasuuti n'otuukira ddala wansi n'omanya ono omuvubuka olwaleero yina abavubuka batasobola kusasula nnyumba myezi 3 tasobola kusasula mitwalo 10 kati olwaki teyeekalakaase ku luguudo kanga ali stress naye abakulembeze beesuliddeyo ogwannagamba ye kasita bamala okumulonda n'afuna emmotoka era kati babanja mmotoka za bukadde ebyo naye nga mu butuufu emmotoka y'omubaka lwaki omubaka aba avuga emmotoka esikira mu maaso naye mabega nga palamenti tewaliwo bisooto kubanga omulimu gw'omubaka ki budget registration and oversight yetaaga emmotoka esikire mabega ne maaso 4 wheel asaana kaspasio akakekereza let me tell you waliwo ensonga zitugenda otandika okwogerako mu nsi muno nti omubaka asaanidde afune emmotoka kikaaki nga ffe tubateeseza ogamba otya nti n'omubaka bayisiza 12 trillion bagenda kugula emmotoka ya miliyoni 3 egenda tukolera kiffe abatuuze ng'ovutudde emmotoka erimu esi esikira maaso n'amabega what does it not help us
babo buspacio buno motoko busina buspacio baba beda basana pichi kutuka kuchalo ku ground. Yes. You member of parliament, the fact is musana muvuga the border muvuga osana. By the way, please, the responsible people in the government of Uganda, you are advised you don't need to use serious vehicles, the 300 million, to waste our money. For what purpose? Bida yugira mubakomu. Ayavuze ke motoka ya million ebisatu nti nekola ka advantage mu community mwava. Sijirabangako. Sibalabangako. Kakati munnange ensize zategeera obukulembeze zategeera nti omuntu talina kuba nabwe ebindu okukola. Kitegeera obwebindu tunafuna obukadde 25 nenga allowance ziringa allowance nenga omusawo ajjanjaba abantu emulaga saving obulamu sente ali kukadde kamu working environment infu ne equipment tewali. Kakati priority yechi president wegana nti security yesooka nenga Uganda tetulwana ntalo zetulwana za balala. Sudani baganye simanye Somalia egenda gobe gwegwe nafu waliwo ekiseera bwe twali mu trouble bani abatuyamba Nyerere Tanzania yatuyamba Somalia yali nsi y'amaanyi nga Farai Didi yagifuga. Kakati n'olwekyo President Museveni yagadde nnyo okubeera regional leader na investing a lot of our resources into that because foreign policy yesinga as long as you please a few people in the region they will remain your ally and you ensi nebeera ku manerenda lingi kwakati EU yataddeko sanctions tuli ba manerenda ba China individuals nga individual ya ole gwanga tuli ba manerenda credible ensi namba limited ko atikati EU gondi European Union bwe kuteka ko sanctions yategeza Commonwealth no money. European Union nga iyo no money katizo ze credible tiensimwe yewola nga sente ziyise mu butuufu neggwangere ne lisasula mu butuufu. Kakati gobo sigalidde ki genda China mba manerenda abatabuza democratic credentials ne bajja ne bawamba ebisaawe twakuwola naye kisawe tukiwambye tusoloozeemu ezaffe ze twakuwola the Uganda karate yo European Union tebikola egakale tubongeddemu obudde oba tubasonyiye amaki zirite zisonyiwa ajja kujja wambe parliament national assets nga ziwambibwa. So ekyo kiba kizibu nnyo kyamaanyi miramu aki gye tuyina nange abatulaba obudde obusinga soka ne twogeramu ku nsonga ne twogera ku bintu ebiruma eggwanga lyaffe abamu balowooza nti nekiruma eggwanga omukulembeze nedda ffe bannayuganda ng'abantu waliwo ebintu ebiruma abantu nti abantu tebalina ddagala mu malwaliro nti abantu enguudo nfu nti abantu amasomero abasomesa kugamba normal things ebiruma eggwanga nekyewunyisa nti no Uganda yensi yokka gye tulina ennaku zino nti its priority military of which abasirikale betulina mu Uganda tebalwana ntalo zaffe balwana ntalo ziri ez'abalala. Kakati n'olw'ensonga eyo what are the priority things that the government should concentrate on? Junior tugenda okutandikira drone zino drone omusajja avuddeyo n'agamba I know abawamba abantu noloza okwogera ekyo ekintu ekyo tekirajja kyamututa olowooza anti nze neewuunya nti oba nti lwakuba nti president akaddiye kubanga olina tunuye ebintu bisatu mu nsi yonna teri muntu awakanya nti omuntu bamukutte because tewaba muntu ali above the law buli omu asobola okukwatibwa by the way. It is according to procedures abantu babakwata batya mu ggwanga eryo. Enanga yavaayo wa poliisi nagamba tamanyi yebya drone tabimanyi era ali mutuufu kubanga si poliisi abamagye nabo ne bagaa tebakola ki tebabamanyi. Kati President Museveni n'avaayo naga nti ye yasindika bakomando bano bonna tebabamanyi bakomando ye yabamanyi era mbu ye
yasindika ba komando bajje bakwata abantu abo naye kisinga okwewuunyisa nti mu mateeka ffe tuchallenginga nti really omuntu osobola okukwata omuntu nga mwekapise ebigoye ne mumukwata omuntu ono ne mumutwala ne mumukuba ne mumutokyalinga nga mutaddeko zi masks kwanka ekisooka omusirikale akwata alina okuba n'ennamba n'erinnya kitegeera ate omusirikale oyo kasita amala okukwata ng'omwogezi wa poliisi avayo nga gagundi tumuyina ffe abakolaki naye kati otuuse ku level nga pulezidenti alina abanyizi b'ebisakiro bakomando nabajja na Somalia mu zone country not lions of Mogadishu weziri mu ggwanga bajje bakwate lisiti nene bweti naye bonna abakwatidde drone bavaayo nga tebabawadde nti oba nti bagenze kubawa mataaba baweeweeti bavaayo bawenyera enjala zijjiddwamu ne bamala ne bakuba malwaliro. Violation of human rights. Omanye kisinga obubi abali mu omusirikale ali mu uniform kasita atategeera mateeka nti erolo y'omusirikale ki kuuma bantu na bintu byabwe. Kati leero abanyizi b'ebisakiro bakomando bebatende kunyiga ebisakiro leero be bakwatisa amateeka nga ne poliisi yennyini gye tuwa ssente empitirivu kwa mu constitution ne poliisi yekwata si ye mwayi poliisi yekwata nekuwa kuki naye nagenza okwetegerezanga ebintu bisatu ebikwatisa abantu abo buli alina evidence mu kalulu akali gwomusango ogwo guli mu kooti wakuuma kakalulu nakuuma oyina evidence ku ssimu njirina kati gwe drone gwe gwenoonya waliwo kye bayita affidavits mu kooti affidavits kwe kusayininga nti nja kuwa obujulizi nosayininga n'okusayininga bayinza okuba abo be baagala kubanga Bobi Wine alina ennaku 15 okunoonya mu mateeka bakiyita substantial effect. Substantial effect about nopo omusango ogwo ekisingamu obukulu is to okakasa kooti nti bana abasajja we babba obululu pulezidenti nga bamugjeeko obululu bwe yabba bwonna taweza bitundu 5 bimufukisa ggwanga 50+1 kye bayita substantial effect. Kati abalina obujulizi obuleeta substantial effect mwe musooka kuba munda kyobalanga nobiyanere n'edi mutwe ekibakwasa okibatwaza mu kooti masho they are witnesses oluusi ne video baziina zibasobola okutwalira abalamuzi kati gwe ekikuteekesa mu kooti masho singa bakuteeka mu civilian court you don't lawyer agenda nafuna production warrant ne bakuleeta kakati gwe bakuteeka eri mu kooti masho. So those people who are involved ekyokuli president yagambye nti abali mu plan B. This government has a history of creating stories to criminalize, first of all, opposition leaders, and this is not the first time. Kanochiza Besigye at one time was linked to ADF, that is collaborating with ADF. This is not the first time. Bobi Wine was given a gun that disappeared like ice cream. You remember in Arua? So they have a history of criminalizing people. You see? Akarakasa president kwagamba okwabaawo mu November nga 18. Engoye z'abanupu basooka ne balumba ekitebe abaami abo ne babba engoye eza nupu ne bafunayo ganga nga bwolaba 2010 ganga yali yaabwe eberisha era mwami Kayihura bamubuuza ana Egypt ne bamuga nti kita tomuyita oti we work with him nakiriza taxpayers money is supporting 2010 era ne government mu byenenya mwami Kayihura mwe muli okuforminga emerisha
government jetamanyiko, but it operated in the city, in the capital. Nga yiso weri CMI weri. What am I saying that? Weba engoye zino. Government kyangu nnyo kucreatingawo militia. Nejja nekola effujjo nga baagala okucriminalizinga bananyini engoye zino. Era President Museveni bwe yabeeranga mu government z'obote bobote sibe bali batta abantu. Not at all. Bakwatanga uniform z'amagye, amagye ne galumba abantu ennakulabye ne gatta abantu. Buli omu naga nti abaserikale bobote batta abantu. We call it state craft. Era nze nga nyingire wange nsooka kutuna wansi wa kitanda. Tewabaye mundu. Nange nkikola. Nentuna wansi w'ekitanda ennyumba nenjigiragira ne kasasiro ne mutunulamu. Bajja abaye ne anti abo bogenze mu court martial monopoly of the army. Tebakukiriza genda mu civilian courts. Bakwagala eri. Nanti weewunyisa atali military person. Lwaki wereza mu court martial. Uganda za kwegamba omufere wabba abantu ate nga tugamba nti katugambe faza yabbye abantu ate bamutwala Lubaga. Nti katumutwale Lubaga bamuwozese. He's a thief. Ayagera ko police. Vis-a-vis whatever he or she is putting God. Mubbi. So that's a problem that we are having, criminalizing people. And you know President Museveni's speech, by the way, bino byonna byava ku speech ya president even before the election. For him, he was dealing with an insurgency, a group that wants to challenge power, supported by Western elements, where there is no even evidence. Because even the president is supported by Western government. Why is it bad that the Ugandans who are abroad are the ones who are Westerners who are sending money here? So it is about evidence, facts, and a certain group that want to victimize another. So that's African politics. You see, when you were young people, you want to change because Bobby Wine's revolution is peaceful. True. I agree. Peaceful. And I've been in those people of Nope. I did psychology. These are people who are just saying that they want change in service delivery. And that's what should be. That's all. But you have a president araba kino ekyokumugamba nti bagala change in service delivery because impunity, entitlement. Who are they? This is a country where I have created a class of wisdom, of knowledge. What are you telling me? We have been in the bush, we fought for peace. There's this perception that some people in Uganda should not talk about their well-being. That some person, he has a vision, he knows when to stop and when to go. So the citizens cannot challenge for accountability. They cannot ask for their well-being. They cannot ask for how much money the government is using. You see, it's about accepting. Okay. But bano abayekera bo baraba banonga abagala bajjako amaanyi n'obuyinza. So that's a problem.